Buli mwaka mu mwezi gw'okuna n'ogw'ekkumi n'ogumu buba bumanyiddwa ng'obudde obw'okunoga ensimbi eri abasubuzi b'ensenene, wabula bagamba nti bizinensi yasembayo okubanyumira mu mwaka gwa 2004 era kino kye kiviirako ensenene okubeeza obuseere. Twako mu kukwata ku nsenene zitegeerekeka yali 2004. Jituko mukwate ensenene nyingi kwe kusala kwa zebbeeyi. Ensenene bwe zibeera entolo kubanga zibeera ku black market, buli muntu aba ajagala era baba nnungi kuseera. Wabula kino ssentebe w'abasuubuzi mu ggwanga Katende Kamadi agamba nti kivudde ku butonde bw'ensi obusanyiziddwawo omuli okutema ebibira n'ebirala. Gwati soppers eyo etambulira ku butonde bw'ensi. Awali ebbugumu terinnyawo eyagala wantu waweweevu. Mu kiseera kino ensenene tezikyagwa mu bungi nga bwe gwali era entono ezirabika mu katale ezisinga bazijja mu mawanga agakyalina ebibira agalinanye Uganda omuli DR Congo, Tanzania n'amalala. Temunna bibira bisobola kukuuma nsenene, tugenda Mutukula munda mu Tuzijja gye tutega, ne tugende Congo twali tuzitega kepaida. Ekyo ekibira kyayo baakitema, ekyawula Congo ne Uganda mpaka bundi bujjo. Tutumanyi bwavu kikati waba kisimamu kalituusi tetutegeera. Wano we basabidde buli muntu ssekinnoomu ne gavumenti okuzzaawo ebibira ebisaanyiziddwawo. Naye nga nze nkuba omulanga eri bannayuganda bonna, nsimbe emiti. Ate tosimba muti gw'otajja kufunako. Gavumenti ezzeewo ebibira ebyalikola ki? Ebyaliwo kubanga naye yabisiŋŋaanawo. Otema otya ekibira kya myaka 5 nga wali otomanyi ddala lijja ne ku nsi kuno. Wabula gwe n'okisaanyawo mu mwezi gumu oba mu mwaka gumu, wadde ebyenfuna bibeerawo. Ebikozesebwa mu by'okulima omuli ebijimusa, ensigo enkolerere n'ebirala, nabyo bannayuganda babasabye okubyesonyiwa badde ku nnima ey'edda kuba yali ekuuma obutonde. Ate nammwe bannayuganda mwejjeemu bbomba nti nfuuyira muddo, muzijja mu ttaka lyammwe. Abasajja bali abazungu eddala lye batukolera si ddungi. Si ddungi, twalinanga ennyanja ennyina ezaabeeranga mu lusuku tezifuuyirwa tezikola ki? Ky'ova bakansa atweyongedde. Buli awoza okulima nti ngenda mu container village, ngenda kugula nsigo ya kasooli, ngenda kugula nsigo ya nyaanya, ngenda kugula nsigo ya katunkuma. Ate w'ogenda ogisimba wenye ate n'osooka kufuuyirawo. Ensonga y'amasannyalaze nayo enokoddwayo mu bizingamya bizinensi y'okusuubula ensenene. Buli w'osanga ekibanda ky'ensenene ekyakira wonna, buli kataala akamu k'olabako kaba ka 3-5. Naye ng'omuntu asookerwako akozesa ettaala kati baatugamba 5, kiba kitegeeza nti omuntu atandikibwako okusembeza amasannyalaze ekitono alina okubeera n'emiliyoni emu Ntwala. Ssentebe w'abasuubuzi b'ensenene mu Kampala, Victor Kasozi Lubega, agamba nti tebamanyi na muntu mutuufu gwe balina kusasula ssente z'amasannyalaze kuba buli alina ekitongole ky'amasannyalaze kyonna ky'akolera abapeeka ensimbi. Naye nga n'abatavunaanyizibwa bajja, bano bakontrakitazi bwe basindise okusimba emiti nabo bajja, buli asanga akatala k'ensenene asala kasali. Wabula yadde embeera eri bw'etyo, Victor agamba nti ensenene zikoze kinene mu kulwanyisa ebbula ly'emirimu mu bavubuka n'abakyala. Era tujyenyumirizaamu kubanga bantu baffe babona obwavu sizoni ng'etandise. Mu kiseera kino bw'otuukako mu bifo ebimanyiddwa ennyo mu kutunda ensenene nga mu katale k'e Katwe, ensenene eziriyo ntono ddala era tutegeezeddwa ng'ekikopo kiri wakati wa 9-1.5. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukulum.